Uganda ekwatira ddala kifo kya munaana mu nsi yonna mu kunywa omwenge, nga wano ku ssemazinga wa Afrika ekwata kifo kyakubiri. Mu mwaka gwa 2010 abantu 80 be baafa olw'obulwadde obuva mu kunywa ennyo omwenge. Wano mu Uganda ebitundu 89 ku buli kikumi ku mwenge ogunywebwa tegulina mateeka agagufuga, era nga ssabbiiti ewedde omubaka w'e Mukono Munisipaali Betty Nambooze Bakireke yavaayo n'aleeta ebbago erifuga omwenge mu ggwanga, ng'agamba nti omwenge guggyibwe mu minisitule y'ebyobusuubuzi gudde mu minisitule y'ebyobulamu olw'obulabe obugulimu. Naye mmwe mu mwenge mutunuliramu sente, taxes. Kati ate fe ab'emukono omwenge tugutunuulira from an health point of view. Fe tukitunuulira kuva ku side ya byabuki, ya byabulamu. Era sijja kubalimba, am leading a motion egamba nti omwenge bagujje mu ministry yammwe in terms of regulation and control, baguse mu ministry ya health, mumusigazeeko component egi ya taxation. Nambooze era ategeezezza nti minisitule y'ebyobusuubuzi kyefaako kwe kufuna ensimbi, kyokka nga omwenge gukoze kinene okufuula bannayuganda abakireereesi, era n'agamba nti bakooye eggwanga ng'amazzi ga bbeeyi ate nga omwenge gwa layisi. Tukooye eggwanga where water is cheaper, is more expensive than alcohol, nti amazzi gano ag'okunywa 2000, 1000, ate omwenge 500. Eh? Oh, tetujja kwogera bika bya mwenge kuba ndiza businessmen betulina nabo protecting. Kati obeera otya mu nsi ng'olina Lake Victoria, ng'olina all this greening, amazzi mangi nnyo wansi awo, naye nga bagaseera okusinga omuki, omwenge? Omubaka annyonnyodde nti omwenge ogusinga okuyingira Uganda gwe guva mu ggwanga lya Malawi ne Zambia, ng'era ensi zonna endala zaaguwera olw'obutwa obugulimu, wabula nga gukyakkirizibwa mu Uganda. Muli aware nti kati enguuli gye batunda mu Uganda bagiimportinga from Malawi and Zambia? Era buli alina bikampuni ebyo ebisiba walagi alina trailers, they go as far as Zambia and Malawi ne batikka walagi ne bamuleeta, ng'abaffe eno mubaleseeko etteeka eriwa abasirikale omukisa ogenda ne babba walagi waabwe. Ye omulabirizi wa Christianity Focus Center, Bishop David Kiganda, ayongeddeko nti gavumenti tekoma ku tteeka lifuga mwenge lyokka, wabula ewere n'emyenge egy'obulabe, naddala egikyasinze okufuula abantu ekitagasa. Omwenge gumenya amaka, gulemesa abaana okusoma, gwonoonye families, guyuzizaamu amaka. Tomanyi bantu bameka abayawukanye mu bufumbo lwa mwenge. Omukazi naga nti, "Ssebo, si kyakusobola, oyonoonese, onyonooneseeko, otabuse." Either ngadde waka n'alwana n'ayomba, abamu tebadda waka, akoma asula mu kirabo amala ennaku nyingi. Nolwekyo abaregulatinga omwenge, bwe mba muguregulatinga, temukoma ku ekyo, musalewo na kika ki era bukambwe ki obw'omwenge obwalinywereddwa. Ntegeeza content eri gye muyita alcoholism, eyo alcohol yalibadde yenkanawa obungi omuntu gwe yalitadde mu mubiri gwe? Abamu ku babaka bawakanyizza ekiteeso kino ne bagamba nti kiba kyakulinnyirira ddembe lya buntu. Wano mu Uganda tulina ekyokulabirako. Waragi bwe yawerebwa mu biseera bya Amiini, abantu batandika okumunywa nga bamunywa bebbirira, nga bamunywa balabiriza, nga bamunywa bagamba obudde kati buyitawo, bamunywa bamanyi nti essaawa yonna bagenda kukwatibwa mu bikwekweto ebyenjawulo. Ekyavaamu, waragi yatta abantu bangi okusinga be yali asse bwe yali tanaba kuwerebwa. Kakati n'etteeka lino eririmu ebiseera ebigere nti omuntu wakunywanga ng'ali mu kifo ekyolukale, bw'aba ali mu kifo ekyolukale ajja kunywanga wakati w'essaawa 11 n'essaawa 7 ogw'ekiro. Kati olina okulowooza ku bantu essaawa bwe zinaakwata, kiki kye bagenda okukola? Banaazingako mwenge bagende bagulekaawo, oba bagenda kugunywa nkuba ejja? Amateeka we gali agafuga omwenge. N'ekyokubiri, eyo motion gye baali balese ku floor of parliament yali unconstitutional, kubanga waliwo motions ezikkirizibwa nga tezikontana na ssemateeka oba na constitution. Bo bannannyini kukoona mbidde bategeezezza nga ekyokuggyawo omwenge bwe kitasoboka, kuba bo mwe bajja essanyu. Natandika okubeerawo, nasanga omwenge mu Buganda. Namboozi tasobola kumalawo omwenge nga mwenge gwa Buganda gwe gwasaba nnyaffe. Ekyokubiri, Namboozi bw'anaaba atayegendereze mu Buganda, agivwemu agende erwakitula. Mwenge tebalina kugujjawo.